kale munafinga tunakoyongera na mawulire gaffe agatali ku nfufunso okukujjukiza ku nteekateeka eya PDM. Enteekateeka eno gavumenti yagireeta okusobola okutujja mu bwavu era bagamba nti mu famire yo oba mu kitundu mu wangalya musobola okwekolamu gurupu y'abantu 10 okutuuka ku 13 ne musobola okufuna ssente zino okusobola okwejja mu bwavu. Nga tugenze maaso na mawulire agatali ku nfufu, omubiri gw'omugenzi Katol Bwama gutuusiddwa mu maka ge olwaleero. Bafaaza baganye okusabira omubiri gwe olw'ebiyitiŋŋana nti mu maka ge alinawo amasabo. Kino kinyizza abakungubazi nga bagamba nti kibadde tekigwanidde kumusalira musango. Leero muba mukungubagidde ye mumyuka wa Speaker Thomas. Omulambo gwa munnakatemba Paul Katol Bwama gujjiddwa wakaliga gye gubadde gukuumibwa ku ssaawa 6 ez'ettuntu lya leero. Emmotoka mwe gubadde zikulembeddwa aba bodaboda era nga baguyisiza mu bitundu bya Lubaga South nga we batuuse mu ndeeba ewabadde woofiisi y'omugenzi abantu ne basalako ekkubo nga baagala okumukubako eriiso evannyuma. Ababadde batambuza omulambo kino bakigaanye era ne bagwongerayo okutuuka mu maka ge abakungubazi gye bakuŋŋaanidde. Eno ebyokwerinda bikedde kunywezebwa nga n'abantu b'oku kitundu olwaleero tebakkiriziddwa kuyingira olw'ab'ebitiibwa ababadde balina okubeerayo nga basigadde bakukoloma. Bano abajja obuzzi be batuufu kati ffe tuli bayaayo essaawa zinonga zikunukkiriza okuwera ssaawa 7 omulambo gwa Katol Bwama gutuusiddwa mu maka ge wakati mu ba NDP okuwuba bendera z'ekibiina. Oluvannyuma lw'abafaaza ababadde balina okumusabira olwaleero okugaanibwa olw'ebigambibwa nti abadde n'amasabo, omusumba Lozias Bugingo yakulembeddemu okumusabira. Tosobola kugamba nti byonna mbimaze. Mu nsi muno tulimu lire akati omala n'okakwasa omulala n'agenda mu maaso n'atwala omulimu mu maaso. Ayogedde ku mugenzi ng'omusomesa era nti abadde n'ebirooto bingi yadde ng'ekyennaku afudde ebisinga tebituukiridde. Asabye amyuka sipiika okuyamba ku bannakatemba okubateerawo ebifo mwe banaazanyira emizannyo gyabwe. Omumpi yenna omukulu ali wano, omusajja ono ajja kusanyuka nnyo gy'anaabeera nga ekintu kye yali aluuta kikoleddwa kituukiddwako. Oluvannyuma lw'okusaba, Mariam Ndagire ku lwa bannakatemba annyonnyodde engeri Katol Bwama gy'abayambye nga kyenkana buli omu ku bo ayise mu mikono gye. Mwe yasolooleza abavubuka abato Bamisa Kisemakula, Seruga Fred, Fred Maiso, Mayinja Ronald, Lutaya Geoffrey n'abalala. Osanga senga tetwalina katumbulamu buno nga Katonda teyamutuwa tebandibaddewo. Namwandu ne bamulekwa beebazizza abababeereddewo mu kiseera kino eky'okugezesebwa. Munnaabazze wano mbaga y'omwami wange tusiimidde ddala, tweyanze. Bamulekwa bennyamidde olw'abasalidde kitaabwe omusango ne bagaana okumusabira. Yayagalanga nnyo Katonda, kuba yayagalanga nnyo Katonda. Ebyo ebigambo byebumwogerako simanyi gye mubijja, naye ffe ababeera naye tukimanyi. Omubaka wa Kampala eyamasekati Muhammad Nsereko akukulumidde bafaaza abaganye okusabira omugenzi so nga yatuukako ne Roma ne yeenenya. Yafukamira n'agwa n'agamba nti ndi mwana wa saaba Kristo n'asaba. Mubuuze ku bantu ababaddeko naye, naye mmwe nga mulina ekifo ekitukuvu ekisinga Roma. Asabye bannaddiini okukomya okusalira abantu emisango wabula babawabule we baba basobesa. Agaye nze musonyi, nze musaasizi, si gwe. Lwolayo yakutambuza kigambo olyamanye. Amyuka Sipiika Tayebwa asaasidde ab'enju eno olw'okuviibwako omuntu omusanyusa era nti naye abadde mukwano gw'enfanfe yennyamidde olwa bannayuganda abatayagaliza kyagamba nti kiremesezza bangi okukulaakulana. Nayigira ku kato kulayifu ya kato bannayuganda mwagala naye temwagaliza. Ayogedde ku nsonga ya Bat Valley Theatre bannakatemba gye bamutegeezezza nti kati bapangisa mpangisa era ne yeeyama okubayamba. Road Mayor bagambye nti theatre ye ku Bat Valley babagobamu KCC egibawe tuteekemu ssente. Awadde obubaka bwa sipiika obusaasira n'awaayo amabugo ga bukadde 10. Leadership naffe twagambye nti katuleeteko ka contribution kati bikayambeko
muntebe kanya tuare seko milioni kumi Yeshe Sulaiman Lubega Gugwa yebaziza Pastor Bujingo oroku kiliza na sabira katolubu ama ngabala labamu esambie Katonda atusasire webali kubelera o katolubu ama Asabia bakungu base okumutu alange chokulabirako Nelod Mayor Salongeri ya Sirukwago asabia government okuteleze byobulamu mu ggwanga Ensonga yobulamu Tujisimbe konyesira Ngachia yogera abantu batandise okuyoga n'okutuusa mu bakansereko bwaba kakanyiza n'amaliriza obubaka bwe Nendoza nti bwe najje wakatonda nja kujja mu bange bampulirize Kuhanga Nze kamba omulodi abeyo Awadde ya mabugo gabukadde bubiri At least nfuddeyo n'obukadde bubiri Abdu Muwonge ne Yudaya Namialo beba kusakide gulire lino ku Rabukede TV